tukwaniriza mu program eyensonga Lugonvu's Show. Afrika yona tuliriza Lugonvu's Show. Benda ke bulaya Latin America ne buwarabu. Chikole nga Lugonvu. Tuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Wana wa mama, wana wa tata. Wana kwe Lugonvu. Lugonvu shonge chimba. Uliriza Lugonvu yeka. Wala vya Lugonvu. Wana wa mama, wana wa tata. Lugonvu muulide alina isonga. Sogola ligula kwa manyira sienda nyini mboli. Asogola ligula kwa manyira sienda nyini mboli. Kugeza ngomu kazinga kusibabana. Abimbo busungu obulimodiru. Evitanga za kemazo bika. Eyoga yoganga bimbo nyamasu. Terimo kazi ngomu za demu habana. Ainzo kukuteka kubunke nkatiu. Sibe baka timeya. Eh? Ma. Nebo mubera muna kumi. Eh? Abu kuteka kubunke. Nijeku ulitu imbira kwa duku bine nyimbe zimalake mieze vili nezigua kunga tudigize mwao. Anti kakati. Okuimba kuno. Ngojie, okuimba ekitufu kuli nti. Kuli edutainment. Mm. You educate, you entertain. So, toina kunyumisa bunyumisa. Bunyumisa bunyumisa chimala we miyeze vili yesatu. Nebo oteka moku somesa. Somesa te kugwa au. Buli gwe chituka konga jukira. Tuasoma katekisim. Tuasoma omujiji. Tuasoma obutabo bonebo tuata. Bwirobe ranga. Yoko nukulanga obutabo wawa ndi kubwa ya magezi. Ira webuli. Zinunula wali. Getambizinga wali. Mzimu guwaka soba. Chikonyogo. Chikonyogo. Ya wandika ebyo kusaga sagera byagwera na nyimba zineza makunze ndaje nego mpaka fero baba sudde ba mwamise batapa mabirizi okuleko kubanti nno wakafero bafa kwa inti nyimba za basudde zivugo kusingeza abalamu ezizo za afulumye meze ebiri banji kali kitegeza aji kati omugezi kyo inokopa no gamba ekiwangala wo kyekino manyiringa bigambe ebyo buwemu tebisukka mukaga. Naye ate ebyamagezi biri mu bilioni z'ebigambo byamagezi. Kati goyina gena na biriwa. Byamagezi. Meya yomusajji akulembedde mu bendera y'okutalaga ebitundu bya Uganda ebyenjawulo. Yeah. Enakuzo mwezi nya. Enakuzo mwezi nya. Mm. Tugenda kubeera Kalisizo. Ku Sport Highway. Ku Sport Highway. Enakuzo mwezi mwenda. Tubeere Lukaya. Tuli fena. Tugenda gende bukomansimbi. Owali omwana wa mama mwana wa tata. Kati nze nange kenyini nyini. Okuleka okuba nti atengenda kuyimbira abantu bange basanyuke nnyo nnyo. Naye mpuliranga mwana Lugonvu Frederick. Bobera ngo oyogira. Nebwe mbere waka. Nebwe mbanga ninagwe manja. Na kuile simu yandi ya zamanya. Mwini yangu kusasule nga te Lugonvu atandise. Kwa linda Lugonvu gwe wachi yo. Obo ndi ya zamanya kwa lachi. Gamba, anti ebigambo bya magezi bisi inga sende ngo zifunye. Hey. Sende zifunye haka umbi. Nato ina magezi nekafa. Nyo vane ebigambo bya magezi. Boba ina magezi. Ato okoseze ntono nobira webanga. Ngira, haba ntema nyiti toli mugaga. Toli bubina yolo kubanti ato ina magezi. Okose sende noto amezi. Kankuwe mga kapera. Emeri jetuogirake ya Titanic. Egendo kusana wongi rikaba ntu mkumi biri mbibiri mwabiri mubana. Wabula obwato obwaliko obusobola okutaasa abantu. Bwali busobola okutwala abantu lukumi mwabiri. Ekitegeeza nti abasigadde kwagala butayagala bali balina okufa. Emeri ya soko okutaasa ya MV Carpathia. Yamala ennaku ssatu okuviira eto eryagwiramu okutuuka e New York. Kitegeeza nti abantu bangi abafuna obuzibu nga bali mu kubaawo. Chiche nisobulo kunge. Awanda wa Singapore za nchubana chita mchiramba chili yao. Kakati nze mbando uza bulijio. Katino neuunyiza. Mbando uza bulijio ntibobero obiogira. Baba waki papula no ketuta laba. Wasinga gogira buoti na okola shi. Kati mkuwadde. Kati nchiga lero na chio. Ntio omudoso kuzali wanga mugezi. Nga mugezi. Na teke bintu mumutwe.
Atangu wakutafana na anga fengkwe uunya nyo. Ntifokuwa kata kumacha na ugula bayo na nechitapo. No wandi koru yina. Polata utede nukula reforming. Anogena ngorui wabu urudambo uruteleza. No maa noru ingiza mbo. Noru performing anerubero mbo mbongo. Kata uchanja. Nye katigwate. Atandiko kuyimbira. Kati wano film sigandi wano TV kuola ba. Kakati okubite kamu mutwe newe buzo bate kamu byachi kwanga omutwe guli mu binji nyo nyo naye no kusamu nebyo ogamba wala anti omuntu afisizo obudde bunji no kwagaliza chovola ba buli omuwa atira munne wali buli omuwa ali buli omuwa amutira nze wayimbirange nyimba ziri akayimba kenda singa ngo okwagala si kwagala kenda sokira ddala okumanya kali kawaruka ganda bye kasoza ndese abaddo muyambi wange mukama bwasaze nzi wayagala ko kunyingize okimayinti walianga ku luwomba okubwebusabana ngovuga maka tu ojijukira ngovuanda banyi ngosoka no jamaka gatino kasoza uay maka tu enajigula milioni mukaga na ina chimaroka change chikorona. Omusajja nga kyali chi UDE zile nambe nene. Kada omusajja anajja na ngamba njagala nga nkuma zo kuba oluyimba olwagundi ba bigambo boys. Na ngamba kati njagala ekivulu kyange kyo munyendo ne mbirizi ne lyantonde ne mbalala. Ebivulu bina. Nkuwemu sente. Na yini nene moroka yangene tusobola okujogererako. Na muga nange nawe ichangao. Nage ichuru chibala mu milioni satu. Neze msiru zari nyingi. Kati ingeri ajitunda mukaga yu ewayo. Sifu gana kumoto kampia. Na fuga moroka. Mpuri yango bagwe balozi na ukuro. Nga mwuri muna ama yembe. Nga sikiriza. Kakati ne mpayeri. Yetu wandi kanti amanja milioni satu. Ne milioni yeze satu. Wenda mokwela mubivuru. Na niko kufuga maka tu. Nempita munyenda au. Abayaye ne bagamba. Abayimbi bafuna sente. Na yenga tebama nyinge lije na jifunyemu. Na mafuta nzija nteka mubuto noto. Akata lako kagenda kaka. Kagenda kaka nendi mumpia. Obula musibu wangu. Aba ntugwe babalaba wanonaka nti ono ye Walukaga naye nga abuukira wakiyimba. Engeri okuyimba gye kutalimu bya interview ennaku era oli buli wagira nga gati awe wali sente nayo gegenyo yimbe yes. Mune mukama kwatirayo naye n'okuba hit ne mara omwaka n'ozikira Walukaga nga wali kati nze nkubye ennyimba okuva kubanga olima nasooka okuba ne rumanyika abasinga bategeera ku ntuguba de rwafizi www olira ofira muzadde tagulwa abiri esatu biri ena kati muzadde tagulwa ne baba wa malibu yoyo olina ge makulago tokwati bansonyi ngo mulagamba no gwatoli jawo mulunji gotafune munduka ojukire kivulo kiwakube butayunja mu kibingo kimayiti na kiyingira naita manju mutoi sasa kati maka maka runa linjina Nendo kita mubinya byeyo. Oshamira wali mukagango ovude boti byoga ogenda bwo. Byoga chabiri. Ne noweta. Noweta. Kati bali mwe binyao mukatoga. Ne lokwanda li ngandali manyide liye yangi jigambi. Bena kwanga mchinyanga mpya eh kuba nokuba pa. Owuliro yonona. Kakati eno ngampulira ninga mufaliso gwegugwa mbiya. Nangamba abantu abaterezeddo obulamu yembeera mwe bali. Kati biri etano. Nkuba tugenda mbolo kuli kimansa nako nsamba akajjao kati bwe nsamba akajji banona ne muzadde tagulu antu kubadderwa fizizo naba zinone emabega kati awo nfukira ddala biri mukaga kwa babigambo boys okuli peace ye first time yango kuba nominated all Africa gundi bali bazita pampama pama awards nenzi wangula nga muli mwami sebatta abudu murasi wa kabinya yo cha swimming pool Naye yaliko. Kafero mwali ne nangi twali bana. No wangula. Zombi ne zwangula. Best kadonka artist of the year ne best kadonka musingo. Nagenda manyi nti netabye mbwetabi. Nga nawe chikuwesanya okwemirira n'abasajja mmeka. Yes, nga yesanyu yange yali mazo okumanya nti bwe babangera agerageza nti kati vuganya ne kafero. At least now step jenkoze. Laba ate surprising libengenda zombi ne bazina. Naye wali ozigwana. Wali wa amanyi. Babigambo boys. Nengenda mwenyendo kuguritoni.
noku bakasaji akaine ekipale ekyekira kema bika akipale yakatasa yakatasa nze mbula mu wange ba music wa bandi no wakadongo kamuye music gwe mbaye yeah. Eranze wenduka ku stage yana watu weka lisi zomba kaka saluka ya. Zimetuka kustage. So kani yungu penyima nga musamva hao. Kwa tukenda kuhimba live. Aba nemba uomu kisa nemba gabu liomu. Oya gala luhimba. Kumanga kilizu wabagana. Ebi mufe kubitu yambi okube ilanti no. Miaka habili ngobulimu industry. Banduwa kubira kumuwa kogo. Ya. Yeah. Atena haba singa walo uza. Zinani nagende bungereze yu. Haba jokuno na kwe airport. Nemba itako. Mm, kakati yeah. Ngaba manyi bali nzo akasajja akakadde akasimba no muggo kikako bali mwenza abuganda ye kafi mu savambuza tikugwe watandiko nembaga mantola bine byo kuimba kati zandandika ne miyaka 10 na mukaga 96 I was 16 by then kati omuntu akuliride miyaka 2 plus aba kusubira okuba nti oyine envi okotambula okota kota naye abantu batandika ebirunga kati gwe Rugonvu olaba ebyogere ebyomunaala linda ayita emyaka 10 na kati bampaatano kati nga bagamba nti ojja kuyita awantu nti nedda oli ateekwa okuba yaffe yali abyogera okotubuuto ono muto ye kakati okutegeera abamu Katonda akubawa bukyali nze natandika okuyima ndi myaka 16 nasanga abaakabinya abaaliwo balaga ddibaaniswa bakubaraapu bagirawo ki naye saayagala bintu byabo ne ngamba nti omuntu mtu ino kuimba ngu ina nechio somesa vano. Kakati bwe ngama nti mba ngena kuwa nyambi echi. Bana abamva wansaba. Batoba ange. No muzadde muwabudde muchi kubanga. Gomimi osoro kuwiranga toli na mufumbo. Ngera faza gomola. Taba mufumbo chokai abuli lida abafumbo. Na osoro kubuli lango hita mchi mwenyemba. Nganyagala nyo nyo kubuli logo. Kwanza nganyagala nyo nyo kafero gula mwanga. Na somera sini afu na jimalira St. Anthony Kayunga. Oboma yungo isimu nyendo kule vira bote. Oluve chitenga. St. Anthony riao. Disomere di echengurunga waka weta. Aha. Kumukono wadi. Kwa wali nani rangi ya buru? Ya green. Green. Hawe, nasuwa sinia mpaka sinia 4. Kati, nagena nga nyimbe, nyimba za kafezo. Na yiba za nyo tata, nyini vyo no ya tukumi. Hina nga mpita na kafero kusomero. Kati loku wanti benego, nenga nipa libali waba lala. Haba yimba, ateza ize chivubu, kizu, bababa. Nemba mento ni sama baani. Emperorando. Emperorando. Nema mma, ono ya yimbo nebyama. Chovola banti. Nange binyambi nnyo. Katogeno kula buli kivulu kyonna oba kiri wabweru wa gwango oba mu Uganda oba ki nina okubeera mu bayimbi ababiri abasatu abasooka okuba ku kivulu ekyo. Naye nga waliwo abayimbi abazze ne batulogera era nabiyimba mba bigambo boys. Ne babambuka nga batuyitako. Ne mmadda bagwera tubataddeko amaanyi. Sinza kweyongerayo Meya Sir Mathias Walukaga kyemutamanyi. Bantegeza konti ya ambasada wa Hiluvia Academy Matanga. Yes. Tumeruligula umu waka gujia. Era abantube Matanga. Omu kisago mfunyete guba angana u. Abantube wafawo na Matanga. Rwanda. Chinyerere, Rwanda, Kago, Kaule, au na wona Chitamba, Kamu, Kongo, Chibisi, mwena mwena Katera, Butale, mweneno na Mwanzi, mwena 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 Birinzi, Banna, Nkabale, Bugonzi, mwena Mpugwe, na Makindu. Mujensa nga mwe na mwe na esomero lirio. Waluwa masomero kugama nti. Sipanyi habana kati muna angitu nakwala tuti. Banda febo basomera masomero geji ndi Bulaya. Tupalete de Bulaya. Bulaya. Matanga. Tupalete de Bulaya. Matanga kubei. Uliomuja jio kubanga ajisobora. Omwana omuteka yu miyeze esatu. Ogendo okumuja yu ngatacha yogiranga gwe. Ngatacha yogiranga gwe. Ebi mugama. Bade muna angabana hafe balifunye emini mbasomera mugano. Lirio lize. Kati kiri yori gwewe kotogera. Gwewe ya galiza. Gwewe kotogera. Tuwa kapera. Aka Kalisizo. Genda kuzo mwezi nyo mwezi obujogo kuminogumu. Genda kuzo mwezi nya. Tasogola ligula. Komanyira siye na njini mbori. Abe Kalisizo na mwe. Nganyatu basala kewa mwe. Mujana chala mwena mujana obwa tukena kuja. Hakeno maru waga tukena kuja na ichume chikebira abana. Hanti tofa na mtu no omu. Ama kuwa mwoga saturud. Tewalia subula kuja. Tewalia inza kuja. Mufunze mujia. Nga nyawe tuliao. Atenga na kuzo mwezi ziti muenda.
tugenda kubera Lukaya. Tugenda bakuba zengenda kuba kubira dalanga akuba lonchi. Yata mumayi bazija ku stage sekoza nga akola lonchi. Nane video mpya moja mamuulize mwana wa mama mwana wa tata. Chiwende. Chiwende. Eyo yebadde program Lugonvu's show. Africa yona tuliriza Lugonvu's show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buarabu. Chikolenga Lugonvu. Tuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Wana wa mama wana wa tata. Wana kwe Lugonvu muulire alina isonga. Lugonvu shonge chimba. Mama, mwana wa tata, Lugonvu muulire, alina isonga.